Mwase mtia walunji, abampuliriza, mwe balikuwa kumira ku PROJOURN Media TV, kuyatane bakulabi kanti o subscribinga kankusabe, ogende maso, ochikone mbwangunyo, sobole nato kulabi kanti nkongile maulile gafe, agasinga wo, maulile gafe, amalala gasange, ku projournmedia.com, wali amaulile amalunji enyo, gota sanyo kulabi kanti, natero gena maso osuwe. Ateyo Uganda Muslim Council, yavuddeyo, negena maso, no kufumidilwa ebikolwa bino, ebye temu, ebibi nyo. Ebigenda maso n'okulaba nti bano abantu oba abami abakulu mu ggwanga lya Uganda abasiraamu lwaki bagenda maso n'okulabika nti baba temula buli kiseera evuddeyo negamba nti abasiraamu naddala abaabani mu bifo ebinene lwaki bagenda maso n'okulabika nti beegatta mu kulabika nti babatta obuti mu nsonga eziteri zimu lwaki omuntu baba mutegedde nti ayina omusango lwaki tebamukwata lumuluuni walunkubadde abateberezebwa ne bamukwata ne bamuteeka mu mbuga z'amateeka so si kutwalira amateeka mu ngalo bo ne bavaayo ne bamuta busi n'olw'ensonga eyo Uganda Muslim Council evuddeyo nenganya ddala ebikolwa bino binna naddala wiiki ku ntandikwa ya wiiki eno yavaayo negamba nti ebikolwa ebyo bye bakola si birungi nakamu nakatono lwaki bagenda maaso n'okulabika nti basanyawo obulamu bw'abantu naddala ebyokwekwasa nti abasiraamu oba ekibinja ky'abasiraamu kye kiri mu n'olw'okulabika nti kitemula abantu mu ggwanga lyattu Uganda Sako n'ebikolwa ebibi eby'ekitujju eby'okutegula bbomu eby'okutega bbomu mu bitundu ebitali bimu wano mu Kampala omukulembeze w'eggwanga azze ensonga eno agirumiriza akaseera kayiseewo kaneneko n'agamba nti abakulu bano oba ekibinja kya ADF muzanyuma katono kino ekya Allied Democratic Forces kigenda maso n'okulabika nti kikola enteekateeka ko n'okusasula bannayuganda abamu okubawa ssente okulabi n'ebikola ebyettemu eby'okutega bbomu esobole okulabika nti natera zisanyawo bannayuganda n'olw'ensonga eyo ateyo muzini mu kanso Uganda Muslim Council evuddeyo n'ekigeza nti nedda omuntu aba muteebereza okuteebereza tekigaana naye omuntu mumukwate mumuteeke mu mbuga z'amateeka mumwozese lwaki mugenda maaso ate ne muta lwaki muta omuntu temumuta mumukwate mukama aba amubawadde mumukwate mumutunuze mu mbuga z'amateeka mumubuuze lwaki okola ebikolwa bino yaani akutumye bwebityo mugenda maaso nga mumwozesa naye ekikolwa ekyokutta ate kiba kisanyawo obujulizi lwaki muta omuntu mumukwate bulungi mumuteeke mumutunuze mu mbuga z'amateeka njagala okujjukiza nti omukulembeze wa ggwanga yagamba tebagenda kusunira kuliisa omuntu yenna gwe bagamba nti ateebereza obuteebeza kye kyaviirako n'ogamba nti tebagenda kulabika nti natera abawa bail omuntu bw'atyo n'olw'ensonga eyo kirabika bye bitandise okulabika nti bigenda maaso n'okuteekebwa mu nkola naye Uganda Muslim Council egambye nti baveeyo bawozese abantu si kulabika nti Bitabuse bulamu bw'abantu kusa nawo mu ngeri etategerekeka njakuba nkwongerayo ku mawulire gano genyinyi tosanye kulabika nti ova ku PROJOURN Media TV kankomewo.